abatugoberera abagoberera BBS Telefina mukola kyamaanyi okubanga mutulaba bangi batulaba ate era n'okugoberera bagoberera omuntu ayinza okulaba naye nga tagoberera era mulaba naye simanyi byayogerako naye oli bw'aba akulabye n'agoberera n'akubira essimu n'akubuuza owaayo Dr. Ssenjobe osomeseza ku ddagala bwe liti likola ki osomeseza ku kirwadde bwe kiti nkijjawo ntya kikakasa nti abantu batulaba ate n'okutuuka ne batuukira ddala wano ku Biva Organic kubanga bangi bajja okufuna obujjanjabi ku ndwadde ezibasumbuwa abamu bajja okwebuuza olina gye nagamba embeera bweti ne bweti njijjeewo ntya n'omusalira amagezi okusobola okulaba nga ekirwadde ekimusumbuwa kiviirawo ddala ate era n'abalala ne bajja okugula products za Biva Organic and Naturals products kuba Biva Organic tulina products nyingi zetukola era gwe atwegesa amaaso ku BBS Telefina ndowooza osobola ziraba mu maaso gange wano products ezo zetuyina n'endala nyingi ndowooza bwe tunaba nga tutwala programu eno mu maaso bajja batunuzaako ne ku dduuka we tuzitundira zonna mwongere okuziraba abantu bambuuza waye product endala nga temuzitulaga tubalaga wake-up yekka tubalaga gift body booster in fact wawa yambuuziza ekibuuzo n'abadde mwana wa ssomero n'agamba tunaatera okuddayo naye ntidde obwongo bulabika bwapunguuka eyo nno nendaba nga nsonga nkulu nnyo ku Biva Organic tuna brain booster ayitibwa Neurobu Park eri abayizi abali ku mitendera gyonna oyinza okuba nga oli namwana wo wa nasale olina muyizi wa primary oli wa secondary oba bali mu tertiary institutions nga universities n'amatendekero amalala osobola okujja ku Biva Organic ne weefunira ka brain booster n'oyoza ku bwongo abantu abamu obwongo bugenda ne bwebaka oli n'abanga ekintu kyakola kitegeera naye alwawo okurespondinga ku mbeera eriwo n'osanga nga abamu ne bwabeera mu pepa ansa aziddamu nga emaze kuggwa naye bamala kufuluma n'alyoka atandika okujjukira ansa nno najjuzaawo kino ansa entuufu ebadde bweti nga zonna azimanyi naye olw'okuba nti alina ekizibu ky'obwongo okubanga bunafu kyekimuleeta okubanga ebintu ebimu tabirowoolezaawo mukadde ako kati bw'ojja n'ofuna brain booster aba akuyamba naye abantu abagenzi bakola mu myaka waliwo ekirwadde kye tuyita dementia ekirwadde ekyo kyakuwunga omuntu agenda awunga mpola mpola yali alowooza yali asobola okujjukira obulungi n'agenda ng'avaako mpola mpola era ka brain booster kafa akayamba ne ku bantu abalina dementia era bw'ojja ku Biva Organic wano n'okeefunira kaba kajja kukuyamba ate era tukuyigiriza n'ebika by'emmere by'olina okulya ebiyamba okuzuukusa obwongo kuba waliwo n'emmere yennyini gye tulya ng'abantu abamu bagibuusa amaaso emmere ennungi naddala emmere ey'ensigo kati olaba abantu balya ensujju bw'amala okulya ensujju ensigo zaayo asuula nsuule naye ensigo z'ensujju ezo zirimu ekirungo kya zinc ekiyamba okuliikiriza obwongo noba nga olowooza bulungi noba nga teweerabira noba nga ate tofuna na kizibu kyakubulwa tulo omanyi omuntu bw'aba tafuna na tulo tumala kimuleetera okuba nga talowooza bulungi muno abeera mu buliri omuntu yatunula ekiro kiramba yawulira ebikuba embwa emirundi gyeboggodde yawulira alaka wabaddewo wagundi omusezi abadde azze natandika okugamba neno tebabanga abano ab'ebijambiya batandise okujja nga tofunye tulo ate bwe yebakako n'aloota bino binabiri ebitiisa kati ekyo kyonna kiraga enkola y'obwongo ennafu bw'okozesa brain booster ebyo byonna oba obivugyewo. Dokita tujjukize ku branches. Biva Organic and Naturals product tuli wano mu kitebe kyaffe ekikulu ku Lubaga Road ekizimbe ekiyitibwa Access Building omunafu ali yonna gy'oli okwetoola eggwanga bw'oba oyagala kujja ku main branch tuli ku Lubaga Road ekizimbe ekiyitibwa Access Building. Wano ku Access Building tuli opposite ne hoteli eyitibwa Sojovalo ku luguudo lwa Lubaga Road ku mwaliriro ogusooka tolinnya madaala tuli ku ground floor tekikwetaagisa kulinnya madaala abakadde ab'emigongo basobola okujja ne batuuka abantu abateesobola basobola okujja ne batuuka ku Biva Organic ate era tukola ennaku zonna
okuviira ddala Monday paka Sunday lunaku tubeerawo okuva ssaawa 2 ez'okumakya paka ssaawa 12 ez'akawungeezi. Kati gwe aba yeetaaza okujja okufuna ku saavisi zaffe enteekateeka bwetyo bweri. Tulina n'amatabi mangi okwetoola eggwanga. Bonna mbadde nsaba nga yitemu briefly kuba abantu bangi batubuuza ewaayo ffe ab'Ekamuli mu Busoga tubasangawa. Bw'oba oli Kamuli mu Busoga tuli ku Temple Road, oluguudo luyitibwa Temple Road, awo tusanga Ekamuli mu Busoga. Ate abali eyiganga tuliyiganga emabega wa poliisi wabeera waggule buli lunaku. Munaffe ali mu bitundu bya Busoga ng'oliyiganga tuliyiganga mabega wa poliisi. Abali Mbale, Soroti, abali Tololo, Bududa otusanga Mbale mu town ku luguudo luyitibwa Bishop Waske Road, era awo nawo tubeerawo buli lunaku ku branch yaffe y'Embale ku Bishop Waske Road. Ate lunaku olwokuna tubeerawo n'omusomo wamu n'obujjanjabi obw'enjawulo ku branch yaffe y'Embale. Buli Thursday tubaawo n'ekipya. Sijja kwerabira bannaffe ab'Ejjinja, tuli Jjinja ku Busoga Mall okuliraana Jjinja Central Market Ejjinja, era ab'Ejjinja branch yaffe yebeera nzigule buli lunaku. Ate buli Friday tubaawo n'ekipya ng'enteekateeka yaffe bwe mugimanyi. Masaka City. Bannamasaka ab'e Kalungu, ab'e Sembabule, ab'e Lyantonde, ab'e Rakaayi, Bukoma Nsimbi, Kyotera mutusanga Masaka mu City. Sijja gamba mu town. Awo mba nzivodde ekibuga kya Ssaabasajja. Mutusanga Masaka City ku luguudo olwa Erigini. Tuli ku Erigini e Masaka. Ekizimbe kwe tuli kiyitibwa Buddu Plaza. Era bannamasaka wabeera waggule buli lunaku, naye ate buli Monday esooka mu mwezi nze kennyini mbeera nammwe Masaka. Era ku lunaku olwa Monday ngenda kubeera nammwe ennaku z'omwezi nga 6. Ngenda kubeera nammwe ku Monday. Era keera kuggwa yeetaaza okujja okufuna obujjanjabi, ayagala okujja okufuna products zaffe, n'ayagala okwetaba mu musomo. Kuba tubeerawo n'omusomo ogukwata ku byobulamu n'emiddo wamu n'ebibala enkozesa yaabyo. Kyetukujjukiza teweerabira kujja na masiki kuba tosobola kwetaba mu musomo gwaffe nga tolina masiki, kuba tugoberera amateeka gonna. SOPs tuzigoberera, tewali kuliraanagana, ate olina okuba ng'oyambadde masiki n'okujja ku matabi gaffe gonna aga Biva Organic. Nze tewali akkirizibwa kujja kusembera wendi nga toyambadde masiki oba nga tetwewadde distance. Ndoza olaba woofiisi yange mita ziringa nga 3 okusobola okubaako oli wantuukirako. Entebe ndaba wazongerayo eri. Okusobola obutasaasaanya bulwadde. Oli ayinza okuba nga azzenga ekirwadde ekimuluma kirala ate n'afunirawo obulwadde obulala. Kaakati ekyo tugezaako okukitangira wano ku Biva Organic. Sijja kwerabira bannaluweero. Tuli Kasana. Tuli Kasana era nawo tulinawo ettabi buli lunaku wabeera waggule ku branch yaffe y'e Kasana. Ate buli Tuesday tubaawo n'omusomo wamu n'obujjanjabi obw'enjawulo ku branch yaffe y'e Kasana. Ne bannaffe abali Bugerere. Bugerere gye tuli mu tawuni y'e Kayunga okuliraana Katicom Hotel. Era buli lwa Monday Kayunga nawo wabeerawo omusomo n'obujjanjabi obw'enjawulo ku branch yaffe ey'e Kayunga. Ne bannaffe Bannamukono Lugazi Buyikwe tuli Lugazi wakati wa Shero ne Toto ku kizimbe ekiriko Abusa Bank. Banawe bw'oba totegedde bulungi we tusangibwa. Enamba z'essimu z'olaba ku screen yawo sijja zibaddiramu kubanga ziyita ku screen yawo, zikwate osobola tukubirako ne twongera okukulambululira kuba muba n'ebibuuzo bingi. Ate era zirina ku mukutu ogwa WhatsApp osobola okuweerezaako obubaka ne twongera okukunnyonnyola n'osobola okubanga buli kimu ky'oyagala okumanya okitegeera bulungi. Oli ku BBS Telefine program tunda tuli byabulamu ne Biva Organic and Natural Products ekulemberwa Dr. Richard Senjo. Dr. Jembera n'abantu bambuuza bingi. Kati waliwo omusajja mukulu eyambuuza nanga mbuuliza Dr. oyo nga tannasomesa kufa abasajja nga tuzibikira. Kituufu okuzibikira mbami nga kiyitiridde. Okuzibikira bwe twogera ekigambo okuzibikira n'omwana n'omulenzi omuvubuka naye yeetaaga akitegeere kubanga gy'abaalaga. Ate n'abaana abavubuka nabo batandise okifuna olw'embeera ezigenda zijja. Oli kyatwala tukimanyi mu bakadde nti omuntu kutandikira mu myaka 5 kudda waggulu bibatera okutawaanyizibwa ekirwadde ky'okuzibikira oba kye tuyita BPH mu lulimi olw'ekisawo oba benign prostate hypertrophy
okuzibikira kw'abasajja. Omusajja alina ekitundu kye tuyita prostate gland. Prostate gland eno kitundu ku musajja era nga kyankizo nsanja bavu nkulu nnyo ku kitonde ng'omusajja era ng'esangibwa wansi w'akawago, etuula wansi wa urinary bladder era nga prostate gland eyo eba yeetooloddwa ekikolo ky'obusajja we kisembera gye tuyita prostate gland, ate nga eri mu maaso ga rectum, eri mu maaso g'ekyenda ekifulumya obukyafu. Era kyova olaba tuba tucheckinga prostate gland mu baami abagenze bazibikira oli nga tannagenda na walala wonna, tannaba kukola kintu ky'amaanyi. Omusawo akebera prostate kyasooka okukola kwambala gloves, muteekayo olugalo kuwulya prostate eri oba egenze ezimba. Yenkola abaami abagenze bakula mu myaka batyo bakyekinga bwe batyo, era ne tumulifaalinga okwongera okukola tests endala bwe tuba tetukakasizza kiki kyalwadde akabonera akasitooka wulira. Kaakati prostate gland eno nga bwe tugirabye weesangibwa erina emirimu emikulu nga tunatunulira bulwadde. Omanyi omuntu okutegeera kyalwadde alina kusooka kumanya kikola ki era kikola kitya. Omulimu gwa prostate gland omukulu kwe kufulumya amazzi agatambuza enkwaso ge tuyita seminal fluid. Yekola amazzi agatambuza enkwaso, enkwaso ze tuyita sperms. Naye amazzi agazitambuza, enkwaso ziba nkwafu nnyo, tezisobola kwetambuza, zisobola okukwatira mu luseke, zisobola okukwatira mu urethra ne ziremererwa okutambula, naye zibeerawo n'amazzi ago agabeera n'ekikala ekya white opaque. Era ezo seminal fluids zezikola kala ey'amazzi agafuluma ago okuba ng'obuugi. Zikolebwa ekitundu ekiyitibwa prostate gland. Era ng'omugaso gwazo ng'ogyeko okutambuza enkwaso, ziyamba n'okuziteekamu ebiriisa n'ebirungo ebizikuuma obutoonooneka. Kyova olaba omuntu singa aba afunye obulwadde bwa prostate n'okuzaalako oluusi kunafuwa. Abaami bangi bajja ne batuukira ku Biva Organic wano nagamba Dr. Ssenjobe ni musajja mukulu era nnyina abaana ate abamu bakulu ddala, niye owaaye oluusi nga mukyala wo aba yafa oba bayawukana oba bakyali bonna baagala bongere bazaaleyo omwana. Nagamba naye lwaki omukyala wange tafuna lubuto ate nga siraba buzibu bwonna bw'alina. N'abaami singa prostate efuna obuzibu esobola okukuleetera ate okwaffectinga okuzaala kwo, kuba tulabye nti yekola amazzi gali agayamba okuprotectinga enkwaso. N'abaami batera okufuna obuzibu obwa infertility. Omuntu osanga ekiremesezza couples okuba nga zifuna ezzadde nga kiva ku kuba nti n'omwami alina obuzibu obutali bumu. Kakati bwe tumala okumala emigaso gya prostate gland, kiki ddala ekireetera prostate gland okulwala? Otandika okuzibikira. Oba kiki ekireetera abaami okuzibikira? Ekisookera ddala waliwo endwadde ze tuyita STDs, sexual transmitted diseases oba infections. Basobola ziyita STDs oba STIs. Omwo mwe muli kabootongo, syphilis, mwe muli gonorrhea. Abantu abasinga balowooza gonorrhea takyaliyo, enziku oba gye bayita endwadde y'abazira. Obulwadde obwo gye buli, endwadde y'abatabaazi gye buli, abantu bangi babuyina era bangi bajja nga babuyina ne tubajjanjaba. Buli najja nga ekimulizibu ky'alina bamukebedde ng'alina gonorrhea. Era toveeyo ng'oli mwana muwala muto, oli mwana mulenzi n'olowooza nti gonorrhea takyaliyo. Osobola okuba kati obulwadde obwo bwa gonorrhea bwe bukukwata buyina engeri gye butandika okwaffectinga mu prostate gland eno. Bugenda ne bugikokota n'etandika okuzimba n'eva mu sayizi yaayo, kuba prostate gland eri mu sayizi y'ekinyeebwa. Eri mu sayizi y'ekinyeebwa bwetyo bwe yakula ne shape yaayo. Kati esobola okugenda ng'egaziwa olw'okuba nti yeetoolodde oluseke olufulumya omusulo. Bw'ezimba ate yeetandika okulunyigiriza ne lufunda. Kyova olaba omuntu afuna ekizibu mu kufuuyisa omusulo, kuba yo bw'egenda ezimba nga bw'okiraba ku screen awo, ndowooza mu bifaananyi nga bw'obiraba, egenda enyigiriza oluseke olufulumya omusulo okuva mu kawago lwe lutuyita urethra ne lutandika okuba nga lugetinga inflamed. Kati mwe abalina STIs
kirungi n'ozijjanjaba. Ate abamu balowooza nti oli bw'aba ne kabootongo, bw'aba ne gonorrhea, bw'aba ne UTIs, ezo ndwadde twazimanyira ndwadde za bulijjo. Era abasinga ezo endwadde bazifuula nga za bulijjo oba tezeetaaga na ddagala. Oli nga ye bw'alowooza kabootongo wange mbadde naye emyaka ne jjajja wange yamuyina. UTI atutawanyiza ebbanga n'omukyala amukaaba. Naye kakati kasooka tujjanjabe ulcers ng'olaba buno obulwadde ate obuyinza omwafekitinga okuttira ddala sisitimu y'omwami bwo abututte nga obutakosa. Kakati obulwadde obwo bwa STDs buleeta okugaziwa n'okwonoona prostate gland. Ate ne buleeta ne infection mu prostate wakye tuyita prostatitis nti ng'oggyeko okugaziwa obugazi kwa prostate ate esobola n'okuyingira mu infection nefuna kye tuyita prostatitis negetinga inflamed nezimba ate neyonooneka n'okwonoonekera ddala. Olaba obulabe obubeerawo bw'amaanyi. Ensonga endala ereta okugaziwa kwa prostate be baana abalenzi n'abasajja abakulu abatalina babeezi ate nga bagezaako okuzanyiikiriza ebitundu byabwe mu ngeri ezitali zimu okwematiza. Ekintu ky'okwematiza ekyo kyawukana nnyo n'okubeera ne muntu munno era mu butonde, kubanga mu kwezanyiikiriza olina engeri gy'okosaamu emisuwa n'ogiteekako ne force etali ya bulijjo. Abantu abakozesa ekikolwa kya masturbation kikosa nnyo prostate gland kubanga emisuwa gino gyereega nnyo ekireetera prostate okutandika okugaziwa ne hormone ey'omusajja gye tuyita testosterone okugenda ng'ekendeera. Kanosanga ng'omuntu afunye prostate enlargement ekiva mu muntu okukozesa nnyo omuze gw'okwematiza. Era tutera nnyo kwogera n'abaana abalenzi bangi bajja ku Biva Organic era n'abalala bangi batukubira amasimu ne twogera nabo okulaba engeri ki gye basobola okusalamu amagezi okuleka omuze ogwo. Tulaba nti abasinga bagukozesa olw'okuba nti baba bakyekuuma nga tebalina babeezi. Ne tubanyonnyola omuntu engeri gy'osobola okweggyamu ekintu ekyo. Ate abamu babeera n'ababeezi waliwo neyantuukira ebiseera ebyo ng'ekissa amaka omukyala ng'ate amusanga ali ku mize giri mu nnyumba mwe babeera. Omwami bamusanga aze mu kasonda ng'ate atandise mize mirala ng'ate omukyala mwali mu nnyumba. Kati omuntu agetinga addicted ku muze ogwo n'osanga nga gwamulinnya gulinga muzimu n'osanga gumuleetedde okuba nti likadde akibeerako ekireetera prostate gland okugenda ng'eyonooneka mpolampola. Oyinza obutakirabirawo kaseera kano naye kigenda kikula ojja tuuka mu myaka olabe nga bw'oyagala okufuuyisa omusulo tegujja nga bwe gulina kujja. Waliwo ekituyita age related factor nti okusinziira ku myaka omuntu gy'okugenza ofuna nti omwami waliwo emyaka gy'otuukamu nga prostate yo bw'oba teweerabiridde ejja kugaziwa. Bubonero ki omuntu kwolabira nti ddala prostate gland yange eyinza okuba nga egaziye? Gwe ng'omuntu oweerabira. Waliwo kye tuyita frequent urination, okufuuyisa. Oli n'akugamba ekironzo okuka emirundi 8. Oli n'agamba nfuuyisa baketi n'etuuka mu kitundutundu ng'ejjulako katono okujjula bw'aba afuuyisiza mu kabaketi. Ate nga nanywedde kitono. Ng'ate yanywedde kitono. Ate bw'ateekamu ekyokunywa bwe olwo buli n'abeera ng'afuuyisa buli kaseera. Lwaki omuntu aba afuuyisa? Prostate gland eri nga bwe twalabye nti yeebalamye ku luseke olufulumya omusulo. Etta sphincter muscles singa egaziwa etta sphincter muscles oba break z'akawago ne ziba nga bikadde zita omusulo akawago kabeera kemputinga buli kaseera kyovula ofuna frequent urination. N'ekirala omuntu agaziye prostate gland aba afuna straining during urination. Aba yekkama bw'agenda okufuuyisa omusulo oluusi gusobola okugaana okujja. Asobola okugenda mu kayigo n'asooka n'ayimirirawo okumala eddakiika namba asindika muso yagenze awulira gumuluma naye ne gugaana okufuluma. Ne gwasooka gugaana okufuluma oba ne gufuluma nga matondo gatandika okutonnya okivaamu ne gutandika okukola normal streams. Ekyo kiraba nti abaami bangi kibatuukako. Osobola okulaba nti omuntu yagenze mu kiyigo for short call tiyagenze for long call we yakyami naye tavaayo. Nemuva mu baasi kati ekirala kireeta omwami oyo okufuuyisa omusulo nga teguggwaayo.
Mmere omuntu asobola okufuuyisa omusulo n'asiba bulungi empale n'alowooza buli kimu kiwedde agenda okulaba agenda atonya amatondo agenda okulaba empale ekuba maapu era abamu kyebava babivaako ng'abeera mu mpale ya bulaaka yokka kubanga yetajja kubala maapu ejja kukuba ebiba zino empale endala manya njeru manya zaki ojja osanga ng'ekubye ebiba kyonna kati ekyo kireetera omuntu okuba nga kikyusa engoye ze oluusi abamu atya n'okutambula olw'okutonyerera dokita eddagala weeriri kaakati ensonga endala omuntu bw'agaziwa prostate kimuleetera okufuuyisa omusulo nga guli mu siteini z'omusaayi lwaki nti prostate eri egenda n'enyigiriza oluseko olufulumya omusulo kati mu kwekkama kuno kugenda ne kwonoona blood capillaries eziri mu urethra ekiziviirako okwabika n'okutandika okufuna siteini z'omusaayi mu musulo gw'ofuuyisizza era bangi batukubira onagamba dokita lwaki ndabamu obusaayisaayi mu musulo gwenfuuyisa oba omusulo ndabanga ogulinga omusaayi gwetabika n'omusaayi kabonero akalaga nti prostate yegenda egaziwa era blood capillaries bugenda bunafuwa okufulumya omusulo nga gulimu amazzi g'ekisajja oba enkwaso waliwo bangi bakituukako onagamba mu musulo gwenfuuyisa bwe guba gutandika okujja ate ndabanga gwinanga ogugiramu enkwaso ennaanu era nagamba mbadde sirimugamba nti nyina gwendowoozezaako oba kiki naye bwe mala okusiba empale ndabanga ate kuliko amazzi agatalina kuba ku panti yange already ne bwe gwali badde musulo nga gwali badde gutonyeeko naye ate ndabako n'amazzi amalala dokita akadde katambula eddagala weeriri mu biva prostate gland tugijjanjaba ku biva organic era omuntu singa aba yeegayaliridde n'atajjanjaba prostate gland kisobola okuleeta abaami okufuna ED erectile dysfunction era mu baami bangi nnyo prostate gland eno bwegenda egaziwa ekosa obutonde bwe ng'omwami ereetera okunafuya ebinywa nosanga omwami yali atambula olugendo lwa ddakiika 3 atandise kuba wa ddakiika oba wa butikitiki takyasobola kutambula lugendo bw'aba ayingidde ekisaawe oba bw'aba ali mu kisenge kakati awo fe ku Biva Organic tulina products nga Prunus Tonic, Sting Nettle, Cypro Powder awo netubagatyako ne Wake Up Coral lisinga abafunye ekizibu kya erectile dysfunction nga taperforminga bulungi kyova olaba abaami okutandika ku myaka 4 okweyongera waggulu amaanyi g'obutonde gakendeera oli lajjanjaba nanywa ddagala ly'amaanyi gakuza amaanyi ga butonde naye ng'oluusi ne prostate egenda egaziwa era oli singa tumuwa Wake Up Coral n'agamba ntereera naye wayitawo akaseera katono ndaba nga nziriridde awo tusooka ne tumuadvise nga n'agenda ne bakebera PSA levels prostate specific antigens okulaba oba ziri nnomo bwe ziba teziri nnomo awo ntumuteeka ne ku treatment ya prostate n'asobola okutereera obulamu bwe ne buddirawo ddala kuba prostate esobola bw'eba egenze egaziwa n'egenda ng'egaziwa esobola n'okuvaamu kye tuyita prostate cancer kansa wa prostate ate oyo ali deadly mu baami kansa asinga okubasumbuwa ng'ogyeko ow'amawuggwe owa prostate akwata kifo kyakubiri n'owoolusu n'alyoka addirira kati olaba nti bw'obanga ebirwadde bino bigayaliridde ebyokuzibikira bangi bafuna ekizibu n'osanga nti oli omusulo gulemereddwa n'okufulumira ddala oli agenza okufuuyisa n'afuna inability to urinate nekiviirako okuba nga bamulina muteekamu urine kaseta kaseke kajjamu musulo era bangi abamu batambula ne bukaseta babeera casetalized nga kaseke kalina okufuuyisizaamu nga takyalina na breaki ye agenda kulaba bulabi nga ekiveera kikijjudde kati atulabanga obuzibu bwoba otuuse kati fe ku Biva Organic tetulinda muntu kutuuka ku level ya kumulongoosa oba kufuna prostate cancer awo wetukujjanjabira n'otereera era gwalina ekizibu ekyo ojja kufuna akadde okyaleko ku Biva Organic wano ku kitebe kyaffe ekikulu ku Lubaga Road ku Access Building opposite Hotel Sojovalo tujja kuyamba ekizibu ky'okuzibikira ekizibu ky'obutasiba musulo ekizibu ky'okulemerwa okufuuyisa tukikolako ku Biva Organic n'otereera n'ebizibu byonna byekireeta ne biggweerawo ddala mpozi ng'oggyeko ekyo nyongera okujjukiza bannamasaka nga 6 olunaku olwa Monday nze kennyini ngenda kubeera ku branch yaffe e Masaka ku Erigini Street ku Buddu Plaza tugenda kubeerawo n'omusomo wamu n'obujjanjabi okuviira ddala ku makya buli Lwamanda olusooka mu mwezi n'amatabi gonna amala nagabategeezezza ndoza mwagawulidde bulungi tulina amatabi mangi okwetoola eggwanga
products zino mnabadde ngambye okuziba nnyonnyola naye olwakadde sigenda zimalayo mpozi cough doctor yewaali abatawanyizibwa ebifuba ssenyiga lubyamira okukolola okutatadde n'abalina alaje z'ekiwanga ojja kujja ku Biva Organic ofuna ekyopeni eya cough doctor nungi nnyo mu kuzibukula amawuggwe n'ekiwanga mpozi n'abaagala okukendeeza ku mbuto ennene banayo ekizibu ky'embuto ennene abantu kibafukidde ekizibu oli osanga olubuto luli eri olwedda lwabeeranga lulungi no nga balwegombesa nga omuntu agamba olubuto atakuza kati nga kubalabira ow'essente ennaku zino abantu babeera n'embuto nga nene akasente temuli jangu ku Biva Organic ojjeko olubuto olwo olunene ng'okozesa gift green tea acacia n'amajani ga stevia.